sina buzibu bonna nakamu eri abantu abakuru abatambuza emirimu gya akakiiko mwami Badri Kigundu, engineer Badri Kigundu ne banne sibalinako buzibu ng'abantu, tetubalinako buzibu ng'abantu, tuyina obuzibu n'ekitongole kye baddukanya. Besigye bwatyo bwe yategeeza nga yakamala okuwandiisa okuvuganya kwa pulezidenti mu kalulu ka 2016. Kyokka obutafaanako nga bwe gubadde guba, kuluna yakyogererayo nti kampeeni ze agenda kuzitambuliza ku mulamwa gw'okujemera ebyo byayita ebikyamu mu ggwanga. Kampeeni eno gye tuyingiddemu kampeeni yakola omulimu ogusooka ogw'okununula obuyinza bwatyo, kulaba nti obuyinza buva mu batono ababwesibiddeko ne budda mu bwannannyini bwo bannayuganda. Mulimu gwa kununula buyinza bwatyo gwe mulimu ogusooka gwe tukulembeza mu kampeeni eno gye tuyingiddemu. Ebigambo bino nno oyinza okugamba nti muzaalidde akabasa, kubanga ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda yinginia Badru Kigundu agamba nti okumulabula kwakoze kumala. Kyokka Besigye gwe togeddeko naye ng'anoonya akalulu e Kabalole agamba nti talina ky'agenda kukyusaamu. Abayogera nti sijja kugoberera amateeka, nja kukozesa defiance messages obugugumba obubeerewo nakakuwonyenga emirundi ebiri. Ogwokusatu sijja kwogera ddi lugo najja, na biki ebiyinza okuddirira oluvannyuma lw'ekyo obuvunaanyizibwa bw'eggwanga lino mu biseera by'akalulu biri mu ffe. Kampeyini eno ngitambuza mu mateeka, bwe mba nina teeka lyemmenye kooti weeziri bantwale mu kooti, talina kusooka ayite press conference. N'olwekyo tewali kye ngenda kukyusa mu kampeyini yaffe, bw'aba ayagala kubaako kyakola akikole, tujja kumuddamu mu mateeka. Ye Kigundu agamba nti kikola makulu bannabyabufuzi okweyisa nga bwe balaba oluvannyuma eggwanga bwe ligwa mu ntata ne bakwatamu ebyabwe ne bagenda, so nga n'abamu famire zaabwe baba zitwaladde ebweru. Ate oyo ayogera mu ngeri eyo yajja okusooka okudduka ng'ayambadde busuuti boarding biki bano boosasamazza obaleke nga bwe banywa tiyagaasi. Era bwobanga oyagala okugenda mu maaso sooka oleete omwana wo omuteeke muki mu furanti y'abavubuka, naye ayiga okunywa ku tiyagaasi. Nojja kwesa nti omwana wali New York, ali London, ali Copenhagen, gye balya cheeseburger eziriko ice cream cakes. Abaana bange baddembe kubeerayo na gye babeera kubanga nze mbalabirira. Sifuna musaala eri muntu yenna mu Uganda. Neerabirira nzeka mu maanyi gange. Ne Kigundu mulabirira musasula musaala. Kigundu mukozi wange. Yensonga lwaki tasobola kwogera ebintu ebitanzisaamu kitiibwa n'embikkiriza. Kigundu okulabula kuno akoledde mu kubaganya ebirowoozo kubadde ku Sheraton Hotel mu Kampala ku bikwatagana okulonda kwa 2016. Okubaganya ebirowoozo kuno kwateekeddwa ekitongole ky'eddembe ly'obuntu ekya Uganda Human Rights Commission.